Kinya Kyagulanyi ndye balumba kati obola afite tuwagira Kyagulanyi abamu tuwagira mulamwa gwali ali ku mulamwa era omuntu yena atali ku mulamwa tumusuula amuze mu kiraba kwenyerera ku ngeri teyajjamu n'engeri gy'abaddeko kizibu okugamba nti waakudde abantu kuba tapapaddeemu era waliwo abo abamuteekamu ku mpaka kale bigambo ki by'oyinza okuwa alien skin as a ghetto youth ali proud okuva mu ghetto Sijja kwogera ku ye yekanga artist nja kwogera kuba artist bonna n'abaana ba ghetto bonna bonna abali out there muli baakabi kyemusooka mu kyenjagala musooke mmanye muli baakabi muli blessed ndowooza ogwe gumu ku mulundi we twali tulabye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Ogwen ng'ayogera ku linnya Alien Skin ate olwa byonna nga byali bitambula naddala mu ggwanga Uganda because abantu baali bakola basongamu nnyo alien olw'ekikola kyali akola ekyokulya enkwa ky'okukamera era Bobi Wine bw'atyo ndowooza bwe yasemba okubanga ayogera kumpi indirectly oba okwogera directly ku linnya ali kakati wano we twogerera anina omu ku mukuba bantu abali ku side ya principal era nga ekiwandiiko ekyavuddeko akabasa nga bogezaako kubanga okiraba cartoonist gwe bayita James Pierre Ssentongo wali ku mukutu gwa X yagenda n'akipostinga era Bobi Wine oyo yakola repost amwabamanyi ku wali ku X anasobola kubanga akiteekawo era alien bw'atyo n'anyiiga abantu ne bavaayo ab'enjawulo ne bawa endowooza zaabwe kati njala kututeeke omu ku bali ku ttiimu ya Robert Kyagulanyi Ssentamu babeere nga batangaza masawo ngenda kuba nkulaga katambi ak'enjawulo nga abaana ba Bobi Wine bagezaako kubanga oboolyawo bateekawo embeera naddala ku nvubuka Patrick Mulwana oba gwe tuyita Alien Skin so njala kukubira abamu ku bali mu nkambi naddala omukulu osiibyo tya ssebo olwa ebigenda maaso amannya ndoza tujja gerekereza naye abantu mbanjulidde anti oli mu nkambi eya Noop era nga gwe omu ku bali ku kiddo ky'omukulembeze Bobi Wine ku bigenda maaso mu ggwanga obutakulwisa post ya Bobi Wine eyo gye yakoze naddala kweyo cartoon etambudde eya James Pierre twogeremu kati alien yavuddeyo anaayisaamu principal egaali Bobi Wine yabadde atakinga ye mu post eyo oba kati post eyo tubadde ngafe abamu twasazeewo obutabyogerako naye omuntu omu yenyininyini fada yagamba yesebo a fool always takes an advice as an insult okubye nnyo kiwandiise bulungi kati nga kusigira ekifaananyi muganda kuba guno omulembe gwasukkako ku ntegere ya bulijjo yesebo kati wano we tuli oyo agala tube kuba bulijjo bakinoonya buli omu namwe mbadde mu birabako abamawulire buli gye balaga batwogerako naye ensonga eri nti mu positi eyo kale kuba tusazeewo gitemaatema mulimu abantu basatu ab'okutunuulira mulimu sipaya yakoze katiyoni eyo kuba ndowooza logo tekuliko kopi kati nemubaamu sekinoomu nga kuziwendiko masazeewo mu wakulumba nemubaamu ne kkooti zeyatawandiise waggulu ye gyeyabadde alumba kati gwe kweyo byonna olaba erinnya alien lyamenyeddwako kkooti omanye omugezi ye muntu alaba ekifaananyi nga kiwandiikiddwako n'ayogeza ekifaananyi n'alekosomya ebiwandiikiddwako naye ate omugezi ddala atwala obudde ne baba bawandiise peegi ssatu n'abisoma aleme kufuna muntu bubi kati tugenda sooka tunenye wakationi siyatubadde bakunenya naye olw'ensonga nti olutalo tebalwagalana banafu balwagalana wano okuba abantu abamu abantu abamu nobeerako babeddeko kubanga amaanyi ga lwi kati bwafuna ate onasoma okuba oluyi olwa ddala kati yebagulami aba afunye kwegamba weyekwasizza ddala ddala okategedde kuba n'okutuuka awo kimanyiko nti singa telwali luyi egendo ngu eyina gyekyali bwekiri kuba kati bw'ogamba nti Bobi Wine eyalumbye nga mu posita eyo yonna yonna omanyi fe tetuwagira Bobi Wine sagala nkulimbe wabula tuwagira omulamwa ge yatuleetera naye alien ono kiki obuzibu kiki kubanga abantu abamu ndabe nga bagamba kamubaka yeetaagisa gwe mukulaba okuko nti agezaako kwagala kudda mu bantu takyalinawo numbers bwe kiri ku side yo ngagwe w'otunuulira kati ku side yange kwenyerera ku ngeri teyajjamu n'engeri gy'abaddeko kizibu okugamba nti waakudde abantu kuba tapapaddeemu era waliwo abo abamuteekamu ku mpaka
nti twamuwagira lwampalanira ako twamukwatibwa ekisa. So era teyatuliimu ku mutima twamwagala olw'okubanga kyebamukola kibi ne tukivumirira. Kati mpozi nga anoonya kujjamba ntu si kubaddamu wabula kujjamba ntu. Musajja ndomusite yajabuluza awalunkulukuka ekisaawe n'akikuba n'akyabuluza. Kati kubambi wankulukuku simanyi mbadde simanyi nti yateekayoko kushote twagiwulira ate. Omwaka nga gugwako. Tetujimanyi. Kati tumanyi ni ya Freedom City yali mubambi mungi. Naye sigamba nti takoze ayinza oba akoze kuba buli muntu mutuufu. Era nebyo bye banyonnyola bituufu byonna byonna koze nange bansindikidde nga clips ezo. Era njagala okutegeeza bonna bonna b'olaba abali mu kukyogera kuboogera bituufu lwakuba mu nzivuunula enkyamu nti bagenze ku posti ne bagivuunula bubi. Ate nga tojja kukinenya abantu abasinga we baabazaalira. Embeera yali ya bunkenke nga tesobola suubula magezi gamala famire kati abazadde amagezi bagawaako baana bamunabamu. Bwetuba bakubuulira omuntu essaawa eno akuwuliriza nga gwe ali kumpi ku sayidi y'omukulembeze omuvubuka ono Alien Skin okuvangayo n'ayisa mu principal eggaali buli principal waabaako maybe kyataddewo naye tekimusanyusizza eyo mukiraba mutya eyo wemutulamu eyo ayina kyanyenyanyenyamu oba nedda talina kyanyenya wabula tuyambako tambuza emiramu singa aba abadiringana babamuliranye baba tebanagitegeera kuba ne bavaayo n'obuma oluyimba nti lubi oba olutunze kati alimu okutuyambako ate tekiba kirungi kuzuukusa muntu nga ate akyakuyamba ekitegeeza eno message ya Bobi Wine okuba nti agamba nti abamu basigala bambala ebyamagye ne batakwatibwa wabula bo abayambala ebya popawa bakwatibwa kibyambyeko omulama gwa Bobi Wine kati gutuuse wonna era ffe twongera okumwebaza muntegeera ye entono yatumbudde kyetwadde twagala era nenyongera n'okwogera ku nsonga engeri gyejjamu okubanga bakwata abaana abambala ebyambalo byamagye nzijjukira twali mu primary levels wetwasomera ekintu ekiyitibwa signs akabonero oba obubonero nti era n'essomero lyonna uniformu newe ziba zifaanagana bateekako ako kabaji as a sign okuyawula ku birala. Kati omuntu atudde waba atuula wansi omwana wa Nuupu n'amuyitako ye kenyini n'agamba omwana wa Nuupu kyayambadde nkofiira ya UPDF omutyanga naye aba n'obuzibu bwe mu mutwe olwakabonero akaliko singa tekadde ka Nuupu akamaje kitegeeza ne bemulaba abo abanene ze bandi batambala ne kati engeri gye mutabalabako nga bazambala tetujja kukiremerako nnyo bayinza oba akabonero ako ako kabalema ate okutegeera ate kati tulina obuzibu bungi kuba kati okunyonyola omuntu eyalemererwa otegeera ebintu ebyali ku ntegeera entono nga B4, B5 ate tudemonstrate tubanyonyole sayini kyeki ensonga lwaki kakofiira tutateekako sayini eyo obudde buba buwanvu. Nga tumaliriza byosembayo okwogera abaana ba Nuupu balumbye nnyo Alien Skin n'aba Alien Skin bavuma nnyo omukulembeze biki byosembayo okwogera kw'eyo ensonga byonna byonna nga byo bitambudde olunaku lwaleero. Nze kyenjagala okugamba abantu oba abali mu kulaba vidiyo eno abavuma abo tubaleke kubanga nabo kye bakola kirimu kutuyamba naye ate kati ffe wetubaddamu omanyi omuntu abaddewo bbanga lyonna nga talina magezi bw'omunenya mbu talina magezi ate kati gw'oba osinga obusiru kati foreti tukimanyi entegeera yaabwe teyinza singakaawo kati ate bw'obalumba otandika otema atema emboozi yaabwe ate kati nawe oba ofuuse obusiru toyinza okuvuma muntu mulalu nga towedde omulaba mulalu Himi na shaitanu rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti, omusomi mwe kitabo, era omusomi mwe dua. Nkosa choto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku choto kino n'osula akabaani, naye nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya, n'ompereza amannya. Naye nga sula mu choto kino, ne nkusembera edduwa, ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki? Naddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nga ntegeeza eri abaana Adamu.
mu enkozi sankofu ku choto kuno namala kusindika enkofu yo negende ebanja amabanja gabanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa hajimiti enkozi samazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano hajimiti ngabo nyimidolo alero kumasira abana adam bompereze biwandi hobe nabyo bompereze ngo liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika ka papra nembisula munyanja nensaba allah gwensinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa msaje munyanja amufuna sangeba ku namba 0752 9715 15 15. Kabalega Associates presents International Conference on Maternal, Newborn and Child Health under the theme Identifying and Addressing Social Determinants is Crucial Towards Improving Maternal, Newborn and Child Health Outcomes. Key discussions include strategies for improving access to quality healthcare services, reducing maternal and infant mortality rates, innovative approaches such as mobile clinics and telemedicine to increase access to healthcare, the need for increased funding and government commitment to addressing these issues, increasing access to vaccines and empowering women through education and economic opportunities. Date is August 23rd to 24th in Toronto, Canada, Banquet Hall 237 Sackville. International delegates $380 Canadian, international students $200 Canadian, international exhibitions $800 Canadian, hotel per night is $200 Canadian. Contact us on +1437 216 8893 or +256 752 223.